Mukiga. Wanji. Mulaba naye mukamala yakunsanza yiwe. Tuze muri tusinkana. Bana. Jebareko. Kale. Namwe mujebale. Kale. Lwakuba ennaku zino olabika ekisiraani kye mwali ekyabaliko kigenda kikendeera. Lwaki? Kuba luli lwe nasembayo basisinkana nayina emisango gyengobako poliisi biki naye era namala nembimaliriza bulungi byaggwa. Byagwa. Kati kyova olaba sejjusa kukusanga. Nze tubeera nga tusinkana. Muli eyo. Tuli eyo. Omwana ali atya? Awo gyali mulungi. Yamala n'agumira ennaku. Ennaku yagigumira. Tulina buzibu. Nkulaba. Ennaku zino akaviiri osibirako. Akaviiri ondaba bwenyirira. Kugambi. Ondaba? Zino enviiro oziraba nasibidde mu kibuga. Naye lwakuba gwe oseera ate zino tomanyi kuzikwata. Kati nze nsibira mu kibuga ennaku zino. Nze kati nsibira mu kibuga. Onootera nakuwalampa abantu kati. Va kuzizo bwe wali oseera ate nga tomanyi okusiba. Kituufu sigana wali wa rayisi naye ekyokusiba wali ng'okyaburaburamu neno fashion wali tojja kujinsiba bulungi. Nze nali mbamanyidde ennaku kuno mwabaavu balukyolo bapoloojo lwakuba ekyabangobya mu butuufu nsiba enviiri za rayisi naye ate ku 13 mwali mu njoze nnya. Nnyo awo situuka. Ate katolaba zinu ze nasibye banjeko emitwalo egi oziraba 5 mu kibuga ate ng'oteeseko ne transport. Oziraba mu kibuga zino. Oziraba eyo wuzi baziyita Brazil yo wuzi n'ebiviiri ebyuzi byonna bino biringa ebisibe. Zikwateko owulire eyo Brazilian wood ekyo giraba. Bamuyita batya? Enki ono Brazilian wood. Naye bannange okuva mu kyalo kyangu naye okuggwamu amaalo. Owayo no ye Brazilian. Ogiraba eyo Brazilian wood. Ndaba nno byonna biringa emigwa gino egisibe. Ani nze nkugambye zino enviiri zantuteko esente nnyingi. Naye nakale okusinziira ku bbeeyi gye mubaddeko kati wandibaawo kakayawulo kale. Enjawulo yegenda ng'etereere genda ng'eba. Otyo gwe Mukiga. Olabyeko kanso wakutte. Ekyo wamwe kye kibuuza. Naye Mukiga tonkoya kubuuziza kanso mulabyeko. Nze ogwobuuza kanso ndi mwana muto. Osobola ngambe kanso wakutte. Ekyo wamwe kye kibuuza. Oba tombuuza tombuuza birala byonna. Banaye Mukiga kale oli otya? KIRIBEDDA kye kikulemi. Kati omulabyeko ayiseewa. Kanso gogamba nze ntambula naye oba ali mu nsawo yange. Nno bwe Mukiga mwasiri wala ky'okutuuka kwekyo. Tonvuma nno nze gw'oyagala obuuza ate nze gw'ovuma kati oyagala nkolere ki? Kale mbuulira akuttewa. Kale kanso omusajja omunonyanga mpiso. Tosobola mukubera ku ssimu. Mukiga onombuulire oba tombuulire? Kanso ye kumusanga musanze niyo mwagaza ki? Wembuulire buulizi nti akutte wano. Kyekyoka kye njagala. Ebuba ly'Abaganda lyababeera ki? Ddala omusajja omuliko omunoonya nze kyovulaba nze Omukiga taanoonya ne bwensuulayo ne bwemalayo nakeezi nzirayo era n'anyaniriza. Mukiga mbuulira kimu obwo omulabye akuttewa. Olaba eri waggulu kasaawe. Eyo obulogi bweyo obumanyi? Obuki? Obulogi. Omulabyeko. Ku loogi bwe tuyisinganyiza ng'ayingira. Ng'ayingira munda. Ng'ayingira mu. Awulira gwakoowa. Ayingidde. Kanso ayingidde munda mu loogi. Ayingidde. Ate ofunye omukisa nze Omukiga sikweka kubuulira amazima. Abadde nani? Nze mbadde manyi onoonya kanso. Bwe njagala nembuulira abadde nani? Kanso abadde ogu. Abadde omu. Era ng'ayingira munda. Naye Mukiga ng'omanyi okusabukasabuka n'ebigambo n'otunya nga ng'atalaba ng'otambula omanta. Okikakasa omulabye nga yeye. Gwe nnyabo nze akugamba. Abakiga tuli amazima nnyo era sikati nkukwekere ki? Genda mu loogi w'otamusangeyo omanyi Abakiga twayiga kulimba. Ffe Abakiga tutulimba. Mukiga okakasa ayingidde. Kati nze olowooza siraba oba ndi mwana muto. Mukiga kale webale. Ate ffe Abakiga tetukweka. Kale singa ontutte ninkulwanirako bajja kuba amatama ago. Nze kangende. Ennaku zino kiki mwatta muzungu? Kubanda ne KIRIBEDDA. Omwana yo omulaba oyo omwana omulaba
wasembayo kumulaba luli nga kali kato baba konna kamanyuse n'obuviiri nga kengeredde obutama kulaba ne KIRIBEDDA sebo aliko n'ettama oyo mwana katajja bwanywa leka tulabe olirabe ettama omanyi waliwo enjawulo wakati w'ettama ery'obulamu n'obulwadde ate erigumu ono mwana oliraba wakabaale mwana mukiga nobwo omusuna kale kweriri naye era lirimukko ku mpewo omwana omubikka kumbika ono mwana adya anywa ye mwina ebyokwebikkamu tulina embeera kategenda bwedda kugenda amatama ngalabye eri muddamu erirala lya mpewo nayo eyo stage gye wali ng'otumanyidde ng'otuvuma nnyo katugenda nga tuvaayo mukama mulungi mukama ye mulungi orabe tama nkugaye lidigida lyo lya bulamu mbadde mmanyi lya mpewo naye gumu eno tama ligumu linujja abakiga ono mwana wakabale naye era kale okusinzira ku mbeera eri tubaba baluli obuviiri bwali bukasenyuse nga kengeredde obutama naye kati waliwo ku njawulo kati tugenda nga tukyukako naye era si ey'amaanyi kati naawe olina kamwenyu nnyo olaba mukyuse nnyo nnyo tuli mu kuvaayo kati olaba nsiba enviri za mitwalo 5 baba 5 owaayi nsanyusa okukusanga bambi n'enviri ze 5 ye Brazil yewuzi baba akayawulo nkalaba si katono kanene n'enviri ezo kati era olina ziyita za mitwalo 5 ate zinu zikadye n'atera n'okuzijjayo weesudiye mpola tugenda nga tuvaayo mpulira ate embeera egenda ng'etereera mpola kale mbadde nyambukawo wa kasitoma wange oyambuka wali kambaleke kala nsaalu naye obusente era bukwate mpola kubanga embeera gendedda obwamwe buboneka bubonesi ng'olwo kati balaba byakyuka Kanso tebaba kalubiriza era oluze omukyala atuyisiza bulungi nnyo olukonye kulinya nti kanso bapa atubuziza birala anti mbadde nyini kifo kino mbadde nayogeddeko naye kasimu kati ndowooza n'omukyala maneja kati olwedde mugenzi otuuka nga ebintu byateredde naye kanso oli musajja mwerufu abantu bakwesiga buli omugamba bugambi nti kanso agambye kino nakino nga no kiba kirungi n'okolagana n'abantu kasita tosaawo mbeera ya kiyaayi kati mugenzi okutuuka nga babalindiridde ensonga zitambudde bulungi naye ndowooza wano musobola okubeerawo obwanyi obulumu ate bonna tubulabye bulungi ate ekirungi taseera kuba ngambye mutwalo gumu buli lunaku mutwalo gumu ntasedde mutwalo gumu wemumalawo wiiki zammwe nga 2 oba 3 nga bwe tulindirawo sente mutwalo nga 21 awo bwe wati lwakuba kanso nkwewunyiza okujja mu bufo bwe buti mu butuufu si kyangu mbadde sikusuubirayo nti osobola okujja nakino njagala mukiige kati ffe nga bannabyabufuzi buli kafo konna oba kabbeeyo oba kalayise olina okukagendamu okulaga abantu abo nti toli wa kitalo kituufu nkisanyukidde ekyo wano mujja beerawo biri ebyomukyala ewaka mubite kituufu baba omukyala yatufuukira ensonga kale kakati mwafunye ebyokulya tubadde tetunaba wano bafumbawo koko byokulya ebyokulya byeri mukatabuni eri kitegeeza oba mulina kuddayo waggulu kuba mbadde ndowooza oba twaligenze ffenna ne mufuna ebyokulya ne mulyoka mudda okwetegereza ekifo kanso twabuze olunaku lulamba obwedda tutambula twabuze ne tugenda tusangani mukiga n'atugamba amanyiiwo ate mukiga mukutugamba nti amanyiiwo mukutuleeta ate n'abula nako nze nabadde mmanyi mumanyiiwo bwe wannyonnyodde naye mukutambula wano okujjawo neneerabira ate nga ndowooza ne mukyala wange ategedde naye nga alinga nsi ne bwe mwalibuuziza looje ku KIRIBEDDA kuliko looje Nalukenge kikyate Anti mbadde
mpiseeko oli neŋŋamba kanzigendayo ku bano bakyalireko nakunkulese waka anti kati bwondese ewaka neŋŋamba akantambulemukko bwe nsanze wali mu kiga naŋŋamba nti ozze eno koza naye kanzigenda balabika ndowooza bwe tunnatuuka ate bano obaagazaaki kyaliako obukyalizi mbalabeko esibyo kyanno maama kitegeeza ozzo nninnya kagere si kyekyo kanso nalukenge wabaaki nze kennyini nkugambye nkomawo ewaka kati ate evuddewo osazeyo kujja ngo nninnya akagere kituufu naye mbadde nze kubuuza ku batuuze kale engeri gy'obadde onnondoola ndowooza obadde oyagala kumanyawo wendaze ekyomukisa omulungi olabyewo si bwe kiri genda ewaka nja kujja jantugende kati ate nze ontwala njagazaaki nkugaye genda ewaka jantugende kanseeka kamalirize wano kale kankulindeko wano katono abakulu wanyikanso anti nga bwe tubadde twogera kaakati mugendagenda mufuna ebyokulya tugendagenda tubifuna naye osisinkana kanso nosigalanga bwoli olidde kati mugira mubane zino mwetetenkanya kanso tweyanziza sente zaki zinaki kati zino zona te sente zaki zobawadde tebikwata katugende kanso tugende eye kanso nanuntu okankubidde akakasi ako nkatujoze nnyo gwesabuli bwe batuwa sente nekazitwala ate kamponye mbadde ngenda kakuba nanuntu webale kankubira akakasi ako nkatumanyidde nnyo gwesabo buli kanso batuwa sente nekazitwala ani gwamanyira nanuntu webale mutasiza kyembadde ngenda omukola ate nkulage obadde mbadde njagala mubako webale wali agambe Charlie, see you. Bajaza bati. Kisho boro. Gogo machire chibitu bantu. Unakushemera. Nekiribedda. Mama kiribedda Francis. Akuzire. Omwana akuzire. No mureba. Numugamba ki? Bitwe nashemera go kureba. mazima nanye nakushemera. Bitu bantu mwishitamani injira. Shitama nandiye ni nsimu. Bambi. Ukabura mazima. Nakushemererwa. Otura hashi. Nimbera. Obera wano. Watuchawa. Why? Nabachawa atekatoba mwango bahwango. Nawe cyari sima rimba. Uwade kuja no turabako. Mwango banga sina na kenina. Akati nagamba kanture wano nange njiyo buramu. Umukiga wanje akangambira. Atumanya nareba cyari sima. Hati naturu owachike ni gig. Ngwinate no ho akwabura. Nani ndambura kiribedda yo nani hinduko okuraba baraba munaje tikaze kureba cyari sima mwakure wengera yangambere ngwara hano. Ramutufu. Naye nsanyisa okukura. Banange. Naye ndaba yeno geze yeno nyiride banange ndabu mere yonna nawodya sindya iyo oba ngo waje bashanga ngo yine mare kintu ekyo ateka namazima harimo mwana omu kaya karukuru Yesu Kristo nicho cyanyine ayi bambe namazima orubuto shinoro rwachikene geto yogera mpora sirurwe bosi wangeri oyango banga sina bakujja ruhanga wiguru ne statute nugwa bosi wawe hachi okaba wagira okurumutwarira oyo manyinga ngendo kujje wamwe kasitana mugamba nti mfunye orubuto
yangamba tikagwa no muhoro wirukanga bikumi no muhoro kandi we ninkumanya kwa 10 yangamba tisagara mukazi wange akitegere ayino mukazo ndizo oya kugira yo nembazi nakwasanga enku nkugambye yagamba oti katogenda kukikorota wano ogenda kuruwana na kubanga embera ezo rubuto ngazetago kurabiruruka ndakuba wota neno KIRIBEDDA kataroza rwakindemeddewa ngenda kurusibono gwenina kikenegeto cyari simo tandisemize y'Abaganda yo mize mibinyo abakigebyo tutubikora kati goyagara nkorenta era nkwate urubuto rwanafunire kampara muduze kabare tandisemize era wano y'Abaganda ngenda kurumusiba ate anamura batayina mwana tayina mukazi atayagara abana tayina mwana nayo tandisemize y'Abaganda iby'Abaganda bye basingo kubikora ani ayigide mu kisenge cyangu olwali baba nze sinayingirako mu kisenge kyo mpozi nakomye yingirayo jonga nesiga ku bizigo anti nze nyingirayo buli lunaku kubamba nnongoosa obeera olongoosa kakati bannange njagala kumanya olwaleero ani ava okubba ssente zange kubanga jjo zaabaddeyo nentolako n'esiringi 10,000 ezo 12,000 kitegeeza nzibye ava zibba leero emmeka Rita olaba bwali obukadde 4 nenbanga ntolako ngamba wabye muba munsabye nentolako ne tulya bye tubadde tulya era watuwa okitegeera naye sawa zino mbadde nsigaza obukadde 2 n'emitwalo 6 naye sente zange sizirabako ani yazibbye baba ezo sente nga nnyingi ani yabbye sente zange baba mpozi Jowani kubanze nakomye yingira mu kisenge ky'oggulo ate ogambye baalaka bazibbye leero Jowani obwedda gwenda bayeewubirayo naye kati ddala baba gobolanze nsobola okubba sente zo nga buli kyonkusaba okimpa Jowani njagala sente zange anti sinza alina sente zo sinza okusigwa alina sente zange ani aziina simanyi kyogamba nti Rita yabbye sente zange simanyi baba nze sobola kubba ekyo nkimanyirira tosobola kunziba naye kano naye baba wandiba oli kunze ne Jowani naye ayinza oba Nalukenge yabbye sente zo Nalukenge ate mumujje mu bino bannange naye newankubadde Nalukenge mubi Nalukenge abadde takimanyi nti nina sente abadde takimanyi yes omanyi ki oba luli we yakulaba ng'olina byokweka n'akulondoola n'azigwako so naate kandi abanga nzikukusa bwenti Nalukenge n'ayingira musenge n'alaba sente zange n'atajja kundeekanya nti zino sente wazijjeewa naye akantu kano Jowani anireta sente zange anti sinza alina sente zo sigwa alina sente zange ani aziina bulina kunyingirayo gwe nawe olumiriza nga bwe nnyingirayo bulina kunongoosaayo kyogamba nti Rita yabbye sente zange baba nze sisobola kubba ekyo naawe okimanyi kuba ggwe wange naye ono akageri kalongoosayo buli kaseera abeera alongoosa ayinza oba yaziraba n'azigwako kwe kuzibba ojja kuzaala omwana abe ng'omukiga olabe nga mugumu onagambe ng'omwana siwuwe olaba nga bwogenda okubonabona n'akaana nyinza kurumukoma mpaka naye kati gwe nja ogenda kutandika sentaro kubanga ekiseera bwekinatu urutaro nga rutandika mpora naza kurwikiriza ubwire bunamara hatarabikenga era ateko kukiriza nterurwe ekitegeeza n'ebintu adya era nga bobimanyi bwaba adya wajja kutukakirize kata wajja kuriira ddala ate alina okuriira ddala kugamba ngo ekintu akikakase ngu kike kubanga ebbanga lyetumaze tasobola kwega awo ojja kati olaba ojja omugezi era nga bobimanyi kati gatuuka ekiro nga adya naye era nga bobimanyi lwakuba nti Mana sexy. Gamba ki? Mana mundekanira nto nakola kiwana. Ono mugenyi wange tomumanyi. Gwe sexy mwana. Sakuleta waneno kuleta wano mikwano gyo kitegeera. Era ndaze kundabako twemanyi nze no naye. Omukwano gwa muguboko gukomanze wange sagalawo bantu nyabo kitegedde. Kyogamba tomanyi. Nkumanyi nera ninga atakumanyi kwalwa nsonga sinza kukyaziza wanene. Kitegeera. Sagala wefule nnyo nga kumanyi mwana.
munyume embozi wamwe mumale mugende era ngenda kakati chikenigete emmere byokulya ogambye kootuuka owumulemu ate ogende olwete emmere mwana sikise wegendeze byoyogera ositegeera byoyogera soba ebyokulya nga niwana eno wabisinyabo ona tonaba kusiimulawo wafu ojja kunzijjako waya mulolu olumuze nkubulire nkusabulire bwereere gwe ositega nze toddamu biŋŋamba wano wange wuwe wano eno wano bulijjo kyogamba z'olyako zizo nze toddamu biŋŋamba gwe mwana ositegedde bwennyabo va wano eno vaawo ositegeera kwata omwana wo muve wano eno ate osibyewo ndagenda nkomawo wano wange badde sinasiimuulako muntu osimula wano eno omalirize kangende njiye muwogo twaba mukazi wa muwogo yakoze ositegeera ya tugenda kujja tulabe engeri gye tugenda okikwasaganyamu naye ono simwagalawo gwe nnya butambula ogenda munaaye n'omwana kamumu agenda kangende nabe kale sebo yangu ono omusobokananga mutya oyo n'amala kwota ekinagwireho n'omukambwe mwihanga konkanye kubikekira ebintu atya naye bekalakasa atya naye olaba nbatugomesa jambiya ono mukambwe mukiga yangamba naye kasita ebintu atya kyaliza kusiimula Joan njagala ssente zange sinza ayina ssente zo andi baŋŋamba nti wazaala olina omwana ate omwana otaliiko omuntu amulabirira gw'omulabirira kati ssente wazibye n'oziweereza ewammwe njagala ssente zange anti sinza ayina ssente zo sigaani ayina ssente zange zino nali wakuzibba nalibadde nazibba dda nga zikyali nnyingi Joan leeta ssente obwadde gwe yeewuubira mu kisenge wano ate bagambye bazibbye leero ate nejjuuze bagamba kanso nti omaze emyezi egyo nga nalukenge takusasula nange naliwo mpa ssente zange Joan anti sinza ayina ssente zo kati ani yazitutte simanyi sizirabanga nako bukyanga nnongoosaayo naye baaba ne nalukenge mutunulemu saidi zombi zitunuleko eyoono ne nalukenge Rita kambuuze kankuuka otwogeremu nalukenge ddala bw'abanga yabbye ssente ŋŋenda mutandika ntya nti nnyabo mpa ssente zange oba mubuuze ntya nti nnyabo gwatte ssente zange nalukenge abadde akimanyi nti wano siina ssente baaba ssente sizizo ssente zange tozaagala mwekalizeemu mugambe nti mpa nnyabo ssente zange mwekalizeemu azikuwe weluba lutalo olusituli naye kano gwe Joan njagala ssente zange anti sinza ayina ssente kanulira muli amaaso nze nviira n'okunviira njagala ssente zange anti sinza ayina ssente zo naye anti neziba ssente zo zonna ennyingi nensigala era nga nkyali wano nalibadde nagenze era okyali mu pulogulaamu zizo ssente waziweeza ngeno bw'opulaninga nakyo kisoboka baaba ate naawe eki njagala ssente zange anti sinza ayina ssente zo kanulira muli amaaso nze nviira n'okunviira njagala ssente zange sinaba nakuziraba nviira baaba Joan alina oleeta ssente siina gansubya ssimu kuba yessimu njagala ssente azireeta nange oba omuntu kati akola ki tulira saagala oyogere tugende ewaka ebisigadde sina kyenjala kuwulira kuva gy'oli iwe nekasuka kyatawo nkozeewo omusango ki musango ki awo nkoze eki ekibi kikyombuuza kyo nti okoze eki kikyotomanyi ddala byonna byenkoze sirabyewo nsobi gyenkoze gwe buli wamu nswalizaawo ndina balonzo jjo nnondoolo ninnya kagere ndi mwana muto oyogera kwabo abantu mpulira nga nabo naatera obbakoowa olinga yafuuka nti gwe obazaala gwe banoonyeza ekyokulya gwe banoonyeza aw'okusula kapita omwana muto tasobola kufunira mukazi we kyakulya nawe akusula nalukenge ndi mwana muto ddala sisobola kugamba kintu nga kituufu nkugambye enkomawo ewaka naye olemeddwa okugumiikiriza nkomewo ye kyekyabajja mu nnyumba yaabwe lwaki tonkubidde wakiri essimu mbadde saagala kukuba ssimu saagala ssimu njagala gwe muntu sirina kyenjala kuwulira tugende nedda kansone kati ebina ebinyiga byabwerere byonna ebyo bisigadde bireke nalukenge wasoose kunswaza kooli omukyala muwala wa Kamaadi ebyo n'ensirika kanso oyo saagala kuwulya wadde n'ekimuvaamu
Oyo muwala mubbi ali mukubba muzeeyi yawulira nti gwe okutta omukono mu byokubba ebintu bye. Oyo mwana tusobola kwekolera bibye. Simanyi nakumanya nze. Kati mbuli oba gwe okuwasa nze ntambula enve maka nkuviire. Naye tekikulobedde nojjango nnondoola ndowoozo zolowooza ndi n'abakazi. Nvudde ewaka ngende ndaba abalonzi bange be nasuubiza ebyaloogi mbasasulire mbaweeko nekookulya nga balinda obusente bwabwe onnondodde era naye otuuseeyo. Gwe lwaki kiki kyonjagalako ddala? Byonna byonnenya siinaako nze kibi kyendabye kanzu. Pozi ng'ogamba bugambi nti oyo n'omukyala oyo omwagala. Kyoba oŋŋamba? Ndekera abalonzi Nalukenge bwe mba nkola ku nsonga z'abalonzi bange ndeka. Abo si balonzi Kapiito ne mukazi we si balonzi baffe. Oleta abalonzi ng'oleeta abo. Nalukenge bo bali kususse. Ekyo kituufu naye kanso obukuuba mpube oba nkola kinkole ki mpubira kintu kyange. Atawubira nsiko ye. Wano juzi abakazi bagenda kundeetera abaana ne munne Katonda yannyamba ne baba sina babo. Kati olwomanyi kyoba oli mu kunoonya abaana balala abaddala bajje. Nze siwubidde kiki kyonna wabula ggwe. Ate sinakuubira just olunaku lubadde lwange ate n'oluyingizaamu ebirala. Nze obadde oyagala nkole ntya? Naye nno nkubuulira Nalukenge bw'otolekera ndowooza olabye kataba kuyiwa amannyo. Leka naawe mukanso oyo musonyiye busonyiye. Oyo mukyala Kapiito musonyiye nkuwadde kitiibwa nti wooli. Ate sinana kyemukoze gye simbadde mujjako ssente ezogenda osaasaanya otyo. Nze nkubuulira olala bali kukuba amannyo ne bagayiwa Nalukenge. Kanso amponye buwonyi nkuwadde kitiibwa nti wooli. Nalukenge ekisanja ekiddako bwe bankuba akalulu teri mulala mpisa z'olina. Tewali ayinza kukuba akalulu wadde n'ogu. Kuba engeri gy'oyisizaamu abalonzi bange yegenda okunkubisa akalulu. Kanso tewali n'omu agenda kukuba akalulu wajja mu kalulu kano nga tewali akumanyi n'ogu. N'omu neraba akakuwa naye kati oyo Kapiito gw'oliko ne mukyala otimanya nakaluke baakuwa. Naye kati abakumanyi bayitirivu nnyo n'okusinga oyo Kapiito gw'oyogerako gw'owadde obudde. Anti era we kibbanga erinaggwerako nga bonna oba nkyayisizza. Ate wali balala bajja kiyingiramu okuleka abo bokka neggulu okuba tolaba nti emmotoka yo ogivuze bubi ogikubidde sayidi eno n'ogyerabira. Nenkuwa obudde. Budde buli wakansonga n'oleero olunzigyeko n'osalawo ogende. Kale. Kyesaagala abantu ate n'abatabitegedde kutusanga wa. Tubireke. Naye ky'obumanyi tebinsanyusizza. Kale sorry. Nta ate lwaki okwata. Tewali. Nanti nta. Bannange tugende. Nta nze nina obusungu bwange. Lwaki oyagala tutambule n'okwo. Ebyobusungu biveeko seeka bukko naawe. Kati nsekere kiddala. Ebyo bireke bisonyiwe bireke.